Yo endagaano eno etuukiddwako olunaku lw'olwaleero yakulaba nga gavumenti eyambako kampuni emanyikiddwa nga Delight Uganda Limited oba oliawo kinayambako ne bannansi okwekulaakulanya. Minisita w'ebyensimbi Honorable Matiya Kasaija agambye nti zino ze zimu ku nteekateeka za gavumenti z'erina okudduukirira bannansi abeetandikiddewo kampuni zaabwe. Atiddeko gavumenti naye ejja kumukwatira twatandika okumukwaatirako okulaba mu partnership eyo tuyambe tutya abantu baffe ab'ekitundu ekyo okuva mu bwavu ate n'okulaba nti bafunye emmere gye basobola okulya okuva January okutuuka January. Ono agattako nti gavumenti ebakanye n'omulimu ogw'amaanyi ogw'okukyusa endowooza z'abantu ssaako n'okubakulaakulanya nga bayita mu by'obulimi. Kinaabayamba okubajja mu bwavu nga bwe muwulidde Pulezidenti ng'ayogera nti kino ekisanja kyakugoba bwavu mu maka. Uganda teri nsonga lwaki tukyalina bubwavu mu maka gaffe. Kubanga Katonda yatuwa ensi nnungi, yatuwa enkuba, yatuwa omusana. Guno omusana gwe mulabamu abatamanyi ebitundu ebirala mu nsi mukitwala ng'ekintu eky'omuzannyo. Kati mu mambuka g'ensi bali mu muzira. Ye minisita eby'obulimi kuno Vincent Bamulanga Kisempijja atutotoledde ku butebe beetegese okuyambako kampuni eno. Abalisaaki baffe bannaro bakolagana bulungi nnyo ne faamu eno kubanga bamanyi ebyokulima birimu kati science mungi, birimu ettaka okulyetegereza ate ettaka ago manene oyinza okusanga nga mu area eno kino kyekibulamu ate mu area eri kirala, so ettaka lyennyini tulyetegereza okuyamba okuba nti buli ennima gye balimamu egoberera enteekateeka ya science. Ekirala kiba research ng'ogizizzako bbali naye waliwo okubayamba ku buwuka. Nannyini kampuni eno atunnyonnyodde ku kusoomozebwa kw'abadde bayitamu wakati mu butaba na busobozi bumala gamba ng'ebyensimbi, ebyuma bikalimagezi ssaako n'abakozi abatuukiridde. Engula maziga kubanga enguudo nalina okukola oluguudo neneewula nkola oluguudo. N'oba ng'oli ku faamu olina okuyimirirawo ebizibu by'abafaama byonna bituuka ku ggwe naye naawe toyina naye nga bafaama bakukaabirira ate ng'olina okulaba nti mukola muveeyo. Ekinyambye byonna nti tuli famire abagumiikiriza mu nsi n'obwe biba bikalubye bitya tubeerawo ne tusaba naye nga tuyise mu maziga agatagambika kubanga last year twafiirwa eroole ziwera 16 ez'emiyembe. Bw'ati atulambuluridde ku butya kampuni eno bwe yeetegese okuyambako eggwanga lino oluvannyuma lwa gavumenti okuvaayo okugikwasizaako. Oyo negenda kutuyamba ffe ekirooto kyaffe kubasomesa nabo basome basobole okulima fruits bazifunemu amagoba nga bwe batusupply nga ffe nga kampuni bonna bave mu bwavu. Oyo egenda tuyamba nti tugenda kukolera wamu obuyambi obuva mu gavumenti bijja kutuuka ku muntu wa wansi, naffe Delight bye tukola bijja kutuuka ku bantu ba wansi, tujja kusobola kubeera ddoboozi lyabwe. Okusinziira ku bikkiriziganyiziddwako gavumenti yakuyambako kampuni eno mu kugizimba, okwongera okugula ebyuma ebyetaagisibwa, okugifunira bakakensa ku mitendera egy'enjawulo, okukola ku nguudo ezituusa ebyamaguzi mu kampuni eno ssaako n'okutwala ebyamaguzi ebivudde mu kampuni eno ssaako n'ebirala bingi, nga kampuni eno yakuwa abantu emirimu abasobera ddala mu 8. Nze Hasif Sechunga ku lwa STV Select ey'enjawulo.